Kleba jewe yali ebiseera biri yakubako yali nyako ku nnyonyi. Nyo? Yali nya. Hey. Yali nya. So, neruda motegeza abananga abawala be Dubai mwe muba mumuwa. Na abana bagaba gabamu. Be yukabe bagaba. Kati toyogera. Eh. Hey. Yagala nkulaga akantu kano. Abali ekibalume. Kibatte. Olaba. Olaba mulimu gwe tuliko gye tuli eyo. Eh. Kakati wano we tuli. Lwaki ataateekayo? Aneddo ono yateekayo. Eh. Ono yateekayo ono wayiru ono yateekayo. Eh. Yateekayo. Niba ngambye ekyabadde eyo batwakeze yo. Ne kati banamo abalenzi okimanyi mukola okusinga abawala. Emirimu gyaffe gyonna mugiwambye tetukyalinawo ka job. So twagala babuuza ku mirimu na Uganda. Ekintu kinyuma bwe kiti. Omuwala omuna Uganda olina obeeramu n'omulenzi wo ng'alina amulimu. Yeah. Kwakati ffe tetukyayinza. So, bana Uganda menanga mwafumye ko mu Uganda tubavuzaako. Mujebale. How are you doing? Thanks for the good job. Bana, ebya Lilian babazo mugoba mu nyumba bituufu. Ne, Lilian wabata ina sente za nyumba ja.